Embeera eriwo kati mwenna abatulaba abalaba ebifaananyi bino nga ye batuukako omulambo gwa Isma finally gujjidwawo era nga poliisi egutwala okukola okunoonyereza oba ogwekebejja okunoonyereza ku bintu nga amasasi agakubiddwa nako okukyagenda mu maaso era nga poliisi ekyaliwo nnyo ku ground obudde butambudde na tuli wakati mu kiro oba ku ssaawa z'okumakya ddala kuba enjogera tuyingidde ssaawa 8 naye ng'era embeera nga wongiraba sofa mulambo gwo bagututte ogwekebejja naye nga emmotoka ekyaliwo ate era ne poliisi ekyaliwo nnyo ku nsonga z'ebyokunoonyereza tujja kuba tubategeeza olumbe we lugenda okubeera tugenda kubategeeza ebyokuziika byonna naye nga wano we tuli nnyongera okutegeeza tetuli mu kibira tetuli mu kyalo tuli kyanja nga waka va ku main kwennyini naye ng'era munnaye gwe yakatwegattako amawulire agaliwo si malungi n'akatono mawulire mabi nnyo mawulire ga nnaku mukwano gwammwe Isma relaxes olunaku olwaleero asobodde okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi eno si byangu naye nga we mbagambe tugenda sigala nga tubawa ebifaananyi byonna nga we bikyafaanana mu mbeera eno. Yeah.
Yino poloti etundibwa n'ennyumba yamu esangibwa Wakisonga wakava ennansana mu katawuni k'Ebbanda. Tawuni ekuze amakubo malungi era n'ebikondo by'olaba bye byawula akabanja mweri ku banneyiba. Ennyumba eno ya bisenge bibiri n'eddiro eddene ebulako plasta na kugala. Weri waliwo abantu bangi era osobola okuvaayo n'okolera mu kibuga Kampala. Nawe ayagala poloti ezebyapa 10-5 ebuddo omukubira ku ssimu wansawo n'obeera ng'oyogera ne nannyini waabyo direct. Aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basubuza ate nawagula kamukamu. Baina engwe yenga t-shirts, plain neze ziliko ebifananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, MCP, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basa ngewa kunamba isimu eri wansao kukol ne WhatsApp na wayagala kudelivali ingira mutegere gana. Gwe ayagala cakes ezabu lichika no kuyiga okuzikola. Morris Cakes and Bakery Limited bakula cakes eza birthday okwanjula baby shower, bridal shower, mobuli design yo najo yaga traditional cakes nevika evilala. Baina donuts, bread, evi omulembe basangibwa wakaliga okumpi na katalika wa veteland kunamba zisimu zola ba wansao kukol call ne WhatsApp kola order keke kutoka kwa yonaji wangalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanker eyo mulembe guno jite kabuyonjo etali ya sente atengege na mchifunda teunya atetenunwamu oina somero oina dwaliro mizigo maka. Kubira abali Hila Holdings Uganda Limited kunamba ze simu zola ba wansao ku call ne WhatsApp babirenga ateba kutereleza ebya kabuyonjo mchifocho nacho ayagala jitekamu. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mudiro kulubalaza mchisenge oba mchinabiro oliwa dwaliro oliwa kedi obe chifocho nacho ya garamo bugumu obwenja ure chirungu echiteke wamu. Amwetaze gena muhaduwe ya ekuliranye Sidin Tayo Center Kusarama Road kusane nambaze simu nga uzaba wansawo kuscreen yo. Amanyi ya gange nze nsuga Mustafa nkula ni Al Hila Holdings kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester ere migaso jayo ejijirimu jagendo funa. Ekisoka tagenda kera lina kwagambe nti banange si septic ya jude nti no ajali techi motoka ate chimjia ko sente ngorede ya jizimba. So biodigester tagenda kera kumachanti ejude. So na wenchi cho ogo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yafe twajikolanga na ate era still ngejia neyekulya lwansonga nti ebeera tuka nejula. So tukange sigale kulya wadenga ato wajiteka musente yo nyinji. Ekyokulala nti beauty ye egenda vayo ya compound. Ntino pavers zigenda kuveri enguru yona gye mulengera. Pake eno amazzi era gagenda draining gana agenkuba ngagenda mukala akali bale yao. Ntino beauty ye olujja egenda vayo bulungi nnyo. Nobe manjagala simba wo muddo kisoboka. Aha. Nobo yagala simba wo muddogwo. Kubanga kati singa owa kamera wafa kulaga nti no system ojira nti eri wansi futi bidi. Futi bidi. Kweno levo kutuimiritu. Aha, wansi futi inga bidi. So omuddo kakube guine mirandi la jitia. Guba gujamira. Yes. Banda anga tetukoleda baga gavoka. Ate ila tetukoleda. Tetusija baita bavu. Amutu wa wansi. Omufuna mpola. Fenaje tugwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu. Sina chikache ngama mbundo nonkolera baneno. Abula buliomu. Era buliomu nga boze. Bwetukola chi. Bwetukwata. Kati Al Hila Holdings. Uganda Limited. Tusangibwa Kamocha. Prince Charles Drive. Plot 45. Kamocha we wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Na ya MTN 07892242 30. Aba singa batumanyira mu biodigester kuba wetuvude nyo mu kamera. Na yenga bakiranti bafe abapya na abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.